akole by'amaanyi. Tulina Katonda omulamu akola eby'amaanyi. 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 Sembela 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 wetwalira obulokozi. Sembela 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 wetwalira obulokozi. Sembela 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 otwale chamagelo kyo. Sembela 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 wetwale chamagelo kyo. Omurade sembela omunaku sembela bakoye sembela wetwalira obulokozi. Sembela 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 wetwale chamagelo. Sembela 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 wetwalira obulokozi. Sembela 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 wetwalira obulokozi. Bakoye sembela omunaku sembela omulema sembela otwale chamagelo kyo. Sembela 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 wetwalira obulokozi. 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 Sembela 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 wetwale chamagelo kyo. Sembela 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 wetwalira obulokozi. Sembela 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 omakwe sembela wetwale chamagelo kyo. Sembela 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 wetwalira obulokozi. Sembela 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 wetwalira obulokozi. Sembela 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 wetwalira obulokozi. Erinnya lya Yesu lirina amaanyi. Haleluya haleluya Erinnya lya Mukama lyetenda. haleluya haleluya Liwonye ebirwadde tolizanyisa. haleluya Yasaana bakumba erinnya lya Yesu. haleluya Yasanga nk'abaana sasira. haleluya haleluya Yasanga ndaaga yandokola. haleluya haleluya Erinnya lya Yesu lirina amaanyi. haleluya haleluya Erinnya lya Yesu lyalokola nange. haleluya Wamma lirina amaanyi. Erinnya lya Yesu lyasumulula. haleluya haleluya Erinnya lya Yesu lyanzija wala. haleluya Ngambona omusajja omwana wa Katonda. haleluya Wamma gwalina amaanyi. lina amaanyi Erinnya lya Yesu lirina amaanyi. haleluya lina amaanyi Erinnya lya Yesu lirina amaanyi. haleluya Wamma lirina amaanyi. lina amaanyi Erinnya lya Yesu lirina amaanyi. haleluya haleluya Erinnya lya Yesu lyasumulula. haleluya lina amaanyi Erinnya lya Yesu lyalokola nange. haleluya lina amaanyi Erinnya lya Yesu. haleluya lina amaanyi Erinnya lya Yesu lirina amaanyi. haleluya lina amaanyi Erinnya lya Yesu lirina amaanyi. haleluya
lina manyi. Tugendeyo Yesu mulabeko, tugendeyo waffe mulabeko. Tugendeyo kabaka jabeera, tugendeyo daddi mulabeke. Tugendeyo kabaka jabeera, tugendeyo waffe mulabeke. Tugendeyo daddi jabeera, tugendeyo munene mulabeko. Tugendeyo kabaka jabeera, tugendeyo waffe mulabeko. Tugendeyo munene jabeera, tugendeyo naawe mulabeko gwe. Tugendeyo daddi jawonyeza, tugendeyo naawe mulabeko. Tugendeyo kabaka jagabira, tugendeyo daddi mulabeko. Tugendeyo munene, tugendeyo naawe, tugendeyo daddi, tugendeyo gwenu, tugendeyo kabaka, tugendeyo munene, tugendeyo naawe, tugendeyo naawe, tugendeyo naawe, tugendeyo kabaka, tugendeyo naawe, tugendeyo kabaka jabeera, tugendeyo naawe mulabeko. Tugendeyo daddi jabeera, tugendeyo naawe mulabeko. Kumusalabe gologose ebyange byonna byagwa. Kumusalabe kalivaliyo ebyange nalekeyo. Kumusalabe gologosa ebyange byonna byagwa. Kumusalabe gologose ebyange byonna byagwa. Kumusalabe kalivaliyo obumpi nalekeyo. Kumusalabe kalivaliyo obulimba nabulekeyo. Kumusalabe gologosa museke nalekeyo. Kumusalabe gologosa madini twazuleyo. Kumusalabe gologosa musamize nalekeyo. Kumusalabe gologosa obimba nalekeyo. Kumusalabe gologosa ebyange nabyagwa. Yesu we yayitakiwa enganda naleka baloka. Yesu we yayitakiwa, Yesu we yayitake masajja, Yesu we yayitake kibogeyo, Yesu we yayitake komba, Yesu we yayitake kawempe, Yesu we yayitake kavule. Enganda yaleka baloka. Yesu we yayitakewa, Yesu we yayitakewa fe. Yesu we yayitakewa fe. Yesu we yayitakewa fe. Yesu we yayitakewa fe. Bondobera, bondobera, bondobera kwe bondobera. Bondobera mulokole boera. Bondobera kwe bondobera. Asika birungi bino ebyensi. Asika midini gana galimba. Asika bukatuli kinkuleka. Asika papa oyo w'ebijolo. Bondobera kwe bondobera. Bondobera kwe bondobera. Bondobera eyo bondobera. Gambye bondobera eyo bondobera. Gambye bondobera kwe bondobera. Zikadola zine zigenda. Zikadola zine ziyiga. Bondobera bondobera. Gambye bondobera eyo bondobera.
Yesu kuleka Bondobera kwe bondobera Bongobera Yesu kuleka Bondobere yo bondobere Bongobera Yesu kuleka Bondobere no bondobera Bongobera Yesu kuleka Sika birungi binebenzi Bongobera Yesu kuleka Bondobera kwe bondobera Bongobera Yesu kuleka Bondobere yo bondobera Bongobera Yesu kuleka Bongobera Yesu kuleka Bongobera Yesu kuleka. Tukusinza ssebo tukwaniriza gw'omwoyo tukwaniriza ow'amaanyi tukwaniriza kabaka w'abakabaka taata ekitiibwa kyo tukisinza timuje tugende kuna mulondo ya Yesu Muje tugende Fena. kuna mulondo ya Yesu. Amuje mwe babakoye muna mulondo ya kabaka Muje tugende Eh. kuna mulondo ya Yesu. Muje tugende kuna mulondo ya Yesu Muje tugende Eh. kuna mulondo ya Yesu. Muje tugende kuna mulondo ya kabaka Muje tugende kuna mulondo ya Yesu. muje tugende kuna mulonde yo munene Muje tugende mulondo ya Yesu. kuna mulonde y'ekisa waliyo obulokozi obunene Muje tugende Muje. mulondo ya Yesu. tukwaniriza kabaka jangu otwambala ekiro kya leero taata twaniriza okubeerawo ogwo nga tugoba omwoyo gw'eddiini mu ggwanga jangu otwambale jangu otubeere taata yaniriza buli muntu ekyawandiikibwa kigamba titeri agenda eri mwana nga tawaluddwa gwe baako gw'owalula ekiro kya leero taata n'oyo agenda okukafuna ng'ebbanga liyiseewo muwalule omutuuse wogabira ebinene wogabira obulokozi haleluya Amen. haleluya Amen. mukama yeebazibwe Amen. mbalamusizzaako mwenna abatuuse ku last chance tukyusizzaamu mu sitayiro tuli ku crusade lubalala reloaded oba omuzimu gyagala oba eddiini eyagala obulokozi bugenda kusimbibwa Weewaawo. nyaniriza buli ali ku mukutu weebale kubeerawo ate n'abali mu nnyumba live namwe mwebale kujja mwebale ddala kwagala katonda wammwe ate era mwebale kwagala kanisa nga harvest ne musumba waffe njaniriza mwenna abali ku mikutu gyaffe egy'enjawulo Facebook, YouTube ne Telegram mwenna gye muli katonda abatuweera omukisa nnyini ddala n'abaagala okusindika enjiri eno okubaako ng'osobola okugisigamu mukama akutuweera omukisa kikole mu bwesigwa ate era kikolere mu maanyi mu katonda omukono ogugaba katonda gwaddiza owatali kwonoona budde kannyanirize omubuulizi w'enjiri omusumba waffe musumba Gerald asooka atubalule atutwala agobe emizimu gyonna egy'eddiini muzeeyi waffe tukwaniriza ekiro kya leero tusimbule lubalala lubabu haleluya haleluya mukama waffe yeebazibwe katusabe taata mu linnya lya Yesu nkwebaza olw'abantu abagabana message eno abagishayalinga mbakwebaliza nkwebaza ku lwabo abayomba ne batasirika busirisi waakiri kuba Pawulo agamba enjiri ebuulirwa omu ngeri zonna ebuulirwa kyenva nkwegayirira mukama yeeyongere kubuulirwa nkwegayidde omusumba omulungi kwata ku mitima gy'abantu tuyambe ffenna tusobole okweddamu ffenna tulwanirira kutuuka mu bwakabaka bwo bayibuli egambye struggle for the narrow gate mulwanirire omulyango ogw'omufunda
kwegayiridde Mukama tuyambe okuyingira mulyango omufunda, tubeeremu abo, tuleme kuteganira bwereere. Bantu bategana, abantu banyiikira, buli muntu mu ddiini yanyiikira Mukama. Naye omanyeko ekituufu kyenva nkwegayira, yongera okutuluŋŋamya nga tusoma ebyawandiikibwa, nga tusoma n'okwetegereza byonna ebyajja. Byonna tubisabye okuyita mu linnya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Amen. So, olunyiriri lwo mu Luka 13:24, strive to enter through the narrow gate, for many, I say to you, strive to enter through the narrow gate, for many, I say to you, will seek to enter and will not be able. Bw'atyo bw'agambye eyo Bible Amplified egamba, strive to enter through the narrow gate, force aside unbelief and the attractions of sin. For many, I tell you, will try to enter by their own works and will not be able. Okay. Kale kansabe buli atali muzimu otule wansi. All right. Bible egambye buli muntu yenna anyiikire afube okulaba ng'ayingira mu mulyango omufunda. Tuyingire mu mulyango omufunda. Agambye mufubenga okuyingiranga mu mulyango omufunda. Ojja bayamba nabo ku maloboozi. Onterereze microphone yange. Mufubenga okuyingira mu mulyango omufunda, kubanga mbagamba nti bangi abalinoonya okuyingira, teyogera, bangi abalinoonya okuyingira so tebaliyinza. Mikwano kye tuliko wano si kuprovokinga madiini. Ng'omulokole omu bwe yaŋŋambye, owooluganda yennyini ye yaŋŋambye, era kyemanyimu Abadiventi kino kigenda basanyusa, kubanga eyakiŋŋambye yabadde ye muntu abulikanga omusajja omugezi, naye yagambye nti tosobola kubuulira njiriyo eyaffe ey'ekirokole nga luli bw'obadde okola nga tolumbaganye madiini. Omusajja gwe nkubuulira obulokole bukulemye, genda ogezeeko okunywa emmindi, bino biveeko birala. Tetuyina nasale bedi gye tujja balokole, tubajja mu madiini. Ffenna twali mu madiini, abantu tewali kintu kyabakwata nga ddiini. Kambabuulira abooluganda, kubanga komplexi zammwe zabadde nnyingi nazisomyemu, era zonna lwakuba ntandikidde ku ya mulokole. Omulokole yandigambye viva continue, genda mu maaso, kubanga kati oteekwa okuba bw'olinayo kojjaawo mu 7th day, oba oteekwa okuba ng'olinayo. I'm sorry, mwabamu muli mu church nga mu church business. Naye ffe tuli mu bizinesi ya Katonda, tuli mu bizinesi ya Katonda. Bizinesi ya Katonda myoyo, kudiringa na myoyo, asuubula myoyo, souls. Osobola okugoberera vacuum, osobola okugoberera empewo, osobola okugoberera ebbanga nga tomanyi naddala bwe liba nga liri organized. Kambaweyo kasitole kamu nga ntandika. Omusajja omu yali afa obwavu, n'ayiiya n'afumba omutwe, n'agamba mponye nti obwavu. Omuntu agenda kukola atya okuwona obwavu? Omusajja ono n'apangapanga sitole, n'agamba yalabye Katonda, ng'alaba abantu bonna bayayaanira Katonda, buli omu ayagala Katonda, buli omu afubira Katonda, nga buli muntu alayira Katonda, nga byonna abantu batya, buli omu ng'akkiriza ti waliyo omutonzi. Kati bwe yakimanya n'agenda ng'ayita ku kitundu ng'alanga nti Katonda yaŋŋambye agenda kujja ewange, agenda kujja ku lw'omukaaga ewange. Abantu bonna ne bagamba nti yi tabanga alimba muyaaye, nga Katonda ajja atya ewuwe, ajja atya mu nju eyefaana bw'etyo. Kumbe naye yabadde mugezi, n'agisiigasiiga, n'agenda n'abagisa entebe nga ya bbeeyi nnyo. Bwe yamala ogibagisa nga nnene, ekoma muli mpanvu eti egulumidde. Bwe yamala n'agenda n'agula engatto oba yagijjawa, engatto nnene eringa ng'ey'omupangasina, nnene nnyo. Mupangasina we wasinga engatto ennene mu nsi yonna, egendamu abantu 12 nga bagiyingidde munda. Kaakati
ng'engatto nnene gy'atadde wali azitaddewo bbiri bwe yamala ozissaawo n'asiba akawuzi nga katiri nnyo tekalabika n'akasibirako enkofiira nnene nnyo tetumanyi yagimutungira enkofiira nga nnene nnyo toyinza kulaba nti kawuzi ke kagikutte bwe yamaliriza ng'olwo ataddewo wansi ka kapeti akoze ebintu n'afuwafuwawo bupafyumu n'agenda ng'agamba Katonda agenda kukyala ewange yaŋŋambye akyala ku lw'omukaaga ewange baali balowooza akyasaaga n'agamba njagala bamperekera mu lubiri nga bakwata musajja nga bamuwerekera mu lubiri bwe yayingira olubiri ne bagamba kabaka talimbwa kabaka talabwa mu kamwa kabaka tebamuzanyirako bw'aba agenza okugamba kabaka Katonda alabika agenda mukyalira munnange kituufu era omusajja n'ateekawo ne protocol n'aga nti Katonda omuntu kabaka yagenda okugulawo emikolo gy'omulaba era yajja okubakakasa nti amulabye yajja okubakakasa mirembe nkwadde obwa Arsenal nterereza amansumbuwa eyo tatereera basajja yafuuka gundi okay n'amugamba nti yagaa nti kabaka yagenda okusooka okulaba yagenda okusooka kabaka bw'anaayingirayo nga mumanya bonna abantu ne bakkiriza nti kagambye kabaka nti naye agenda kulaba olwo buli omu nakkiriza ne yeesunga olunaku olwo nkugamba nti mu eddiini esobola okutandikira mu bbanga eddiini esobola okutandikira ku bulimba eddiini esobola okutandikira ku kintu nga tekiriiwo nga tewali a religion can begin from nowhere a religion can begin from a slogan nefuna abagigoberera gwe bagambye fenna aba people power bagambye tuyina Katonda yenna tulimu wakati naye nga abantu bali ready n'okufiirira people power abantu bali ready n'okusibwa makomera kati eddiini kyekintu ekisobola okutandikira mu bbanga bwe kitandikira mu bbanga ne kibeererawo ddala ng'oli agamba newe bansala omusaayi guvaamu people power newe bankola bwe bati nze nvaamu kino abaana abakafiira ku mupiira ku lwaseno tobala waliwo we balwana obulwanyi abazanyi ba Man U ne bakubagana n'abaseno ne mu kibanda mwe twali n'eŋŋumi nayo neetandika mu Uganda awatali mupiira eŋŋumi neetandikira awo so basebo ne bannyabo njagala kubagamba nti eddiini kyekintu ekisobola okutandika mu bbanga kakati nkyakumalirayo akagero k'omusajja ono kakati bwe baatuuka kabaka ajja olunaku lutuuka kabaka olwatuuka bw'ati era yamubuulirawo kabaka n'amugamba bw'onimba tugenda kutta kalabba kabaka tebamulimba omusajja n'agamba ow'ekitiibwa ogundegunda ayi kabaka Ssaabasajja Magulu Nnyondo nantalimbwa nantawetwa nantazizibwa kubo nantabipingwa ogundegunde sikulimba naye yaŋŋambye bw'ati nti ayina ebibi tajja mulaba ekyo kyenneekakasa kye yaŋŋambye naye gwe mmanyi ojja mulaba ayi kabaka kubanga gwe toliiko kibi kyonna naye yagambye strictly nti ayina ebibi tajja mulaba gwe toyina bibi kyo kimmanyi naye ku luno ogenda kulaba kozesa omukisa kigundi kirundi eyo mwandi mugjewo ne kitaawe bajja kunsumbuwa okay kakati ku luno n'amugamba gwe ogenda kwesa emikisa okulaba abantu bo ogenda kulaba ogenda kumanya minisita woki omuyaaye minisita woki ayina ebibi kakati bwe kituuka kabaka najja bonna nga bali condition bagitegedde ayina ebibi tagenda kulaba Katonda abatukufu be bagenda omulaba kati kabaka yeyasookayo kabaka agenda okutunula enkofiira gyatalabangako n'amanya Katonda agivuddemu yakagivaamu agenda okukuba amaaso ku ngatto omuyaye yakuba oba obudagala obukebe bw'engatto nga kinaana nga abukubisa engatto eyo engatto ng'egirabugize titerabikangako Katonda n'amanya ebigere yakabisobolamu manya kabaka n'amanya oyo Katonda yava mu ngatto eyo naye ndooza kiri kye yagambye nti alina ebibi tajja kulaba kabaka manya tajja kulaba Katonda kabaka n'ajjukira
kwekutta ndowooza engeri gye natta masengere, engeri gye natta masengere kyekinnemesezza. Nabali abalala be nalagira babatte n'omukazi gwe nabba. Kabaka n'afukamira, naye nga wali ataddewo akabbo, yateekawo akabbo ng'oteekamu ssente. Atuuka ng'oteekamu bw'omala okulaba Katonda, of course okulaba Katonda kiri associated with giving. W'omulabira w'oweerayo. Ng'era sitori y'abagezigezi bwe mugiwulira. Abagezigezi bwe baatuuka, bwe baalaba Yesu, buli eyamulabanga nga yasumulula ensawo, nga tewaliwo njiri ya prosperity, tewaliwo kubuulira nti ate muweeyo. Kale buli anaamulaba ng'okakasa nti omulabye, tovaawo nga towaddeeyo. Kale kabaka n'ayiwamu omudidi n'amanya nti ye bw'anaayogera n'agamba abantu nti sirabye Katonda, ate nga omusajja yabakakasizza abudulu nti bw'onooba tomulabye ng'olina ebibi. Kabaka n'atya omugamba nti alina ebibi. Kabaka n'awulira ensonyi n'agamba abantu mbagambe nti simulabye, olwedde ndi mwonoonyi, kubanga bw'oba mwenzi ekigaana okulimba tewali. Bw'oba muyaaye ng'oli mwenzi oli mufwafujjo, ekigaana okubba tewali. Ko kabaka ngenda baga mulabye kamugaye mulabye. Kabaka kye yakola n'afuluma ng'agenda agamba wewe nyabo wa nti kiki, ndabye Katonda nensigala nga ndi mulamu. Kabaka n'afuluma nga yeesansabaga n'agamba munteera akatebe wali mala okuwumulamu. Ndabye Katonda. Olugendo lw'okulaba Katonda lukooya, n'obwongo mpulira bukooye. Ne bamuteera wali akatebe nga Katikkiro yalina okuddako. Katikkiro n'alaba ekintu kyekimu, n'alaba eggatto n'agaya yakavaamu, nategedde tayinza kubeeramu ku ffujjo lyennyina, kuba Abakatikkiro effujjo lyabwe liba lisinga erya Kabaka. Katikkiro n'amanya n'agamba tayinza na kubeeramu, naye kati gambe etya Kabaka nti sirabye Katonda. Ajja kumanya nnyina ebibi, nziba ne ssente, nziba Obwakabaka. Ko Katikkiro nze ngenda kwesansaba, ngenda kuvaayo njavula. Katikkiro n'ayiya akakodyo yafuluma ayavula, wewe munkwatirire, munkwateko nyabo. Bamutwala Katikkiro bamufulumya bagenda bamutwaliriza, munyambe kiki. Amulabye n'amagulu ne gamufamba. Katikkiro alabye Katonda n'amagulu ne gamufamba. Kabaka n'atya n'agamba amulabye ddala, nze saamulabye. Kabaka n'agamba nze nkoze nzekka ekyobuyaaye, Katikkiro ateekwa okuba alabidde ddala Katonda. Era Kabaka n'asigala nga yeewuunya Katikkiro obutukuvu, n'agamba ntima ne gumwenyika. Baminisita be baddako, baminisita bajja beevulunga okufuluma omulyango. Ko Katikkiro bano bamulabye, nze nakoze ekyobuyaaye. Kabaka ne Bakatikkiro ne baminisita bamulabye. Kati abantu buli omu n'agendera mu trendi emu, nga buli muntu agamba bwe naagamba nti sirabye Katonda, abantu bonna bajja kumpayiriza nti nze nziba enkoko. Bonna bajja ganze natta gundi, bajja kunsibirakawo ebibi. Buli omu ng'ayiyayo kakodyo, abalala bagakaaba. Kakati abakazi bo bali emotional, baavaayo bo bakaaba butamulaba, naye nga teboogera, nga bagamba mulabye, naye nga balumwa. Taata gundi n'alaba nze bangobe mu bufumbo, omusajja avuddeyo akutte ku mutwe ng'akongojja n'okukongojja, n'agamba amulabidde ddala. Buli omu ng'akola akakolomooni akagenda okusinga aka munne, akalaga nti alabye Katonda. Kakati abakazi ne beeyiiya engeri gye basigala mu ddya, si kulwa nga bamugoba mu ddya. Omusajja agaye nti yalina ebibi, omusajja amusibeko obwenzi nti akuula ekyalo. Buli omu ng'ajja abalala yeewalula, abalala bateesa tuveeyo nga gwompalula, nga nzirikiddeyo mulabyeko. Abalala nga beezirisa, abalamiranga. Ensi entiisa n'ekwata ssebo, entiisa n'ekwatira ddala okwekanga ekyalo kyonna, ensi yonna eyo omwali ekirimba ekyo ne kikwatayo ne kinywerera ddala, nga buli omu agamba yalaba Katonda. Era ekyalo ne bakituuma erinnya lya kitukuvu. Kale bassebo ne bannyabo, osobola nnyo okugoberera empewo. Eddiini esobola okutandika out of nothing mu ngeri ya banga system.
banga yagamba nti ebintu byabwatukanga bwatusire bitandika ne wabaawo ekigira bwe pwa ne waba emmese kati eddiini zonna zeetaaga kuddamu kebera ezatandika bwe zityo tobala eddiini enzikiriza ezatandikira mu kifa ky'omwe ekifaana bwe kityo tobala nga teziina scripture basis nga teziina kintu muntu atandika butandisi n'azireeta ogenda kunterayo Bebulaniya essuula ey'okubiri Bebulaniya 2 okuva ku lunyiriri olw'okubiri olwo lwensomayo oluvannyuma tugende mu maaso gwali eyo osobola kusharinga message ab'oku YouTube temwagala kusharinga simanyi kiki kye muliko oba muli baadiventi nga mwogera Abebulaniya 2:2 kuba obanga ekigambo ekyayogerwa bamalayika kyanywera na buli kyonoono n'obutawulira byaweebwanga empeera ey'ensonga etyo ffe tuliwona tutya bwe tulireka obulokozi obukulu obwenkana awo obwo obwasooka okwogerwa mukama waffe ne bulyoka bututegeerezebwa ddala abaabuulira ate olusooka Bebulaniya 2 olusooka Bebulaniya 2 olusooka kyekivudde kitugwanira okusinga ennyo okulowooleza ddala ebyawulirwa kyekiva kitugwanira okusinga ennyo okulowooleza ddala ebyawulirwa kabe kasinge tuwaba ne tubivaako mu Lungereza agambye for this reason that is because of God's final revelation in his son and because of Jesus' superiority to the angels we must pay much closer attention than ever to the things that we have heard so that we do not in any way drift away from the truth. Bino tetubyogera kubalumbagana tetubyogera nti nedda nti naye buli ddiini yonna ffe twakkiriza ne tuyiwawo omubiri ne tuddayo ne tusoma ebitabo byammwe ne tuddayo ne twekebera lwaki nze ekyankebezesa nasookera ku baadiventi obbakebera lwaki nga ndaba bali organized nga ndaba balinganga bali kamu naye nga tonnabasoomooza mulimu omuntu nga mulungi nga tonnaba kumutabula era ke natandise bino ku mukutu be basingako okuyomba owuliriza kyoli kyalikodinze nga naye abamu bawemula nga bala boogera ebigambo bizibu nnyo okuwuliriza naye ze byonna sibifaako kubanga ekintu kino siri amaca nkiruddemu tuluddemu nga tukubaganya ebirowoozo oba omulala kyayinza okuyita okuwakana ate nze nkiyita projectics nawulidde ebintu byammwe byonna naye waliwo ebintu bye mutannabakoonako in fact omuntu gwe nasinza okuwa obudde obungi bamuyita dola mu advent ye namuwadde obudde bungi namuwadde totondooza eddakiika nga 35 eyo samoni namba kubanga dola yabuuzisa ebintu 5 dola yaŋŋambye mpaayo omu 7th dome nga kkiriza ekyo kye wagambye mbu sitaani yeetikka ebibi kati omu gwe nabadde nnyina omumuwa in fact onjukiza ne mumuwa ye yagambye nti ekyo tensi nagigudde nti era omuwala yabadde agezaako okuntereeza mu mirembe ne sikifaako ye ng'agamba mbu tensi eri nti sitaani ajja kwetikka ebibi byaffe ku nkomerero ajja kubyetikka ekyo nja kyogerako nga nkituuseeko luli ekyakintwalako kubanga kyabadde point number 28 luli ekyambuusa nenkyogerako nalimba wadde assignment nti genda obuuze omu 7th day yennyini ategeera omu 7th day omubuuze ani yeetikka ebibi ajja kuga si Yesu kati ye yali assignment naye bano we bakikomezzaawo ne bandaga tenses eziri mu katabo nga baŋŋamba nti ajja kubyetikka bwetisi ate awo n'obeeranga omuntu abadde alwadde erinnyo gwe n'omugyamu lulimi ne mugamba era nabagambye bwe tunaakituukako tujja kudisikasinga ekyo kale tensi nenzikiriza nti kale tensi bwe mba nagigudde tumuteeke sitaani mu future tense
tumuteekeyo ng'agenda kubyetikka. Kakati ani yeetisse? Kati ono Omwadiventi agamba nti Yesu yabyetisse, naye wali ajja kutikkamu ku sitaani ng'obudde buweddeyo. N'ekyo nakyo it is another point. Kale kino bannaye mulimu omuntu akayana ekintu n'ogamba nti gundi yasazeeko enviiri, ono n'agamba teyazisaze. Lwaki? Kubanga teyasaze Sawuliini. Kwegamba ng'ensonga gy'owadde yekwongera bwongezi mu kataba. Okwongera mu kataba singa oba wakkirizaako waakiri eno, kati eyo gye tujja okgenda. Omulala simanyi abalala mmwe kye muntu alakuba, kubanga waliwo era gwe oyo yawabudde ne ku misingi, oyo yabadde Dr. Irale yaweereza, oyo yabadde agamba emisingi, n'agamba emisingi gw'osoma Luganda, Oluganda lwe lugiyita emisingi, ne mu kyaki mugiyita misingi, aye temugiyita mu Luzungu. Kakati bwe ziba nga zigambye foundations zize nayogedde 28, kati ye yagaye nti ezo doctrines, kati muziyite doctrines, enjigiriza 28, naye era nakyo era oba bwesse enjigiriza 28 zokka muba mwazimalako dda. Enjigiriza 28 muba mwamazizeeyo dda. Aba Seventh Day bonna baba bategedde ebintu byemukkiriza. Ekyo ebyo nno byonna nabyogeddeko, naye nga tuyina ffe gye tulaga. Nze ekikulu mbawa ekitabo ne mbalagirira ne peegi ne mbalagirira buli kintu. Kakati 20% ku Badiventi abaakaliya kitinga ku nsonga ze naakoogera, 20% beeganyi, I mean 80% bwe tukiza mu percentage beeganyi Ellen G. White. 80% bamweganyi. Kobeddola waŋŋambye oyo Ellen G. White tumuleke. Juzi twali ku radio abasajja ne baŋŋamba Ellen G. White ye muveeko tudde ku Bayibuli, oyo muntu buntu. Very good. Bw'abanga Ellen G. White mumulese ate nga ebitabo bye, you affectionately call her books the spirit, the prophecy, simanyi the heart of prophecy, the spirit of prophecy. Nti era gwe mwoyo gw'obunnappi. Kati omuwaakaddako mugende mumbuulize aba Seventh Day abakulu wamma omwoyo gw'obunnappi kyeki. Olw'ensonga njogera nammwe, naye abakulembeze bammwe baagaana okubasomesa ebyama ebimu. Kyova olaba teriiyo ku bakulu abo, bamukulu Kakeeto, bamukulu Sendawula, abakulu abo tewaliyo binayinza kubyegaana, kubanga bo basomi era amayumba gaabwe gajjudde ebitabo. Kati ate eddiini eyo y'emu ku ddiini ezibadde zisigalidde emabega mu kusoma. Olwe mentalite gye baali balina eya tugenda. Kati mentalite eyo gye baali balina yabalemesa okubaako ebintu bye bakolanga bya nsibo, oba okusoma ebintu ebiwanvu oba ekintu bwe kityo. Era bo balina amasomero, naye amasomero gaabwe simanyi bagajjuzaamu nnyo eddiini ebyebiseera. Kati kye bajje batandika okuvaayo n'owulira kati kamu SDA neebanga ekoze bulungiko netandika okukola, kye bajje batandika okumanya nti ebintu by'okugenda biyinza obutaba byamangu. Naye baalinga ekkanisa ya Sesalonika nga buli we bakulaga ebisolo oteebereza ekikutwala ennyo mu kusoma okwewala. Era ffe buli we twamalanga okubisoma ng'onoonya otuula butuuzi nogaa sijja kusoma, enkomerero ensange mu kiraasi. Kubanga emirundi mingi bajjanga batulimba. Omwadiventi baali bamuyita Robert Munyagwa, yali akola ku Radio Uganda, n'atulimba nti enkomerero egenda kutuuka, ne tulya embuzi zaffe, enkoko zaffe n'ebitooke bimu ne tuleka ntubitemye, tubirekeraani ne tulinda enkomerero yatuuka. Enkomerero teyatuuka. Chief Whip ye yali Edgaro mu biseera ebyo Nankabirwa. Headmaster nga ye Lujja.
Headmaster n'akuba ekide obudde butse bufuusemu obw'ekikome yayogeranga kaloboozi katono n'agamba muddeeyo buli omu ogenda ofiire wamu ne bakadde bo dduuka totunula emabega ne tugenda nga tudduka tusomera mu kilomita 8 okuva ewaka 2 and floze kilomita 16 ndi mu kyakusatu emisinde kwata bandeko of course kubanga emipiira gyali mifunga bwentera okubagamba naye byonna okukonna kwenda okulimba okwo kwatuleetera obutayagala kusoma kaakati abasingamu percentage esinga obunene mu ddiini y'Abadiventi si bayigirize naddala mu Uganda era mmwe babawaako kitono kubanga obuyigirize si bungi babawaako bakulaga bulazi sabbiiti era mwe babuulirira enjiri bayibuli bagikolanga catching net bagikolanga eddobo hook okuyingiza abantu mu ddiini yaabwe naye Abadiventi proper ebayibuli si kyekitabo ekikulembera ebitabo era si gwe mwoyo gw'obunnabbi ebitabo bya Ellen G. White byebitabo by'obunnabbi kati mwe abamwegaanyi mwenna abamaze okumwegaana mbayozaayoza mwenna dola nkuyozaayoza Abadiventi abalala mwenna abaweereza message abalala mwamwegaanidde mu busungu abalala mwamukebedde ku net ne mugaa toba yakoppa bikoppe tumute naye eddiini yo ntuufu mbayozaayoza olwa achievement eyo in fact waliwo jjo naye atuzza basatu bwe bakkiriza ne baatula obulokozi olw'okutegeera kubanga wamu yasoose kumbuuza kati Ellen G. White atukwatirako wa tetuganyikali yatandika ekintu mu bufu naye nga kyatali kituufu ne mugamba nti kakati obadde ogamba otya nti tumuggyemu tusigale nga tusimba Obwadiventi ekyo kifaananga okujja Obote mu history wa Uganda buliwo Obote mu history wa Uganda tewaba Uganda era tetuddamu na kucelebratinga 9th October ekyo emikolo President Museveni kwe bagenda nga bagenza okucelebratinga independence tosobola gicelebratinga bwota guba na mutima mubi mwe okuva ku independence kati mwogedde ku Obote atwala 3/4 of Uganda's history gosaaga n'omusajja yakuddamu enfunula bibya n'agenda ne bamujja kuba president n'akomawo yetwala ku independence kati nga buli w'omujjawo bwoti tewaba independence Uganda eba esigadde mu mikono gy'abafuzi b'amatwale tekiba mulimu ebintu nga bw'obijjamu kiringa nga bw'ojja Buganda ku Uganda tebaawo oba bikuluma oba tebikuluma tesobola kakati buli wogoba Ellen G. White nkuyozaayoza omugoba nange namugoba era nze okutuuka kulokoka gwe nasooka okugoba nga maze okukola lisaaki naye nze bwe namaliriza okubigoberera nenga kakati eddiini eba yatandikira wa in fact omuwala yambuuzizza simanyi oba mukazi saamulabyeko naye erinnya nalikutte nga dola yaŋŋambye bw'ondaga obulokole mu bayibuli nze ojja kuba ondokodde kyenja okusembyayo gwe beerako the light that shines farthest shines better at home wenkolera lisaaki ku ddiini yo ne gw'obadde tomanyi eno kye nayingiddemu oba mwendi kuno okukkiriza kwendimu mba nakutankula nenkwoza nenkukebera n'olupapula nembula odwabuluzaamu ndaba oba muliyo ebiwandiiko ebirala ebyekwese mu lupapula peegi yemu so ekyo twakyetegereza nja kukuwa ennyiriri nga 7 oba 7/5 waawe njogedde 7 ne mwekanga nti nnyingi nnyo kwe kwongeramu 5 zikendeere kakati bassebo ne bannyabo ekyo nja kikuwa ekirala kye yaŋŋambye nti bw'oba ng'ogamba ku sabbiiti njagala oyogere ku sabbiiti tofaayo nze ndi mmere ya muwogo nja kulema gwe tofaayo naye igwe dola nakuzzeemu akantuko era nzijukiza nenkasheyalingako nenkabasheyalingirako kenamuzeemu ku sabbiiti era gye namusomeseza politely because she was polite ng'abuuza yabadde polite amaanyi mwojjidde mwenkuddiramu
kino kikwate amaanyi mwojjidde mwenkudiramu. Musumba ate ye bansobye omusiro takusiriwaza ate bwonna akusomera olulala nga lugamba yanukula nga bwazze. Kubanga gwe tooni yo buli omu ategerera mu tooni ye nga bw'owulira nze bwenkola emphasis era n'okutegeera bwemba ansomesa alina okuba emphatic. Akati naawe kyojjiramu kyenkudiramu abanajja nga muli calm, I will be very calm. Mala na kutuula wansi. Ate mulimu bemmala nebasa essaawa 10 ez'ekiro weekend yonna. Abamu obwedda nnyimuka nensooka nkuddamu na nnyiriri. Ate ekinsanyusa ku bo ye takuwa lunyiriri na lumu naye naakusaba osimbe ennyiriri. It is okay, sikifaako nakyo sigenda kifaako. Mwansabye sabbiiti, ekirala kye yansabye kya byakulya, ekyo naye kimuweerawo ng'ebintu byonna bye musaako essira wadde nja byogerako mbabuulira byonna mpewo. Lwaki? Bwe tudda ku byokulya Bayibuli teyinza kukuwa lunyiriri. Mu Balooma essula 14 layini 17 era n'okomyawo topiki y'ebyokulya nga ngikomizaawo ki. However mu maaso tujja gyogerako naye kati olwo katulolabe kuba ngenda kubasomesa tofaayo tukyagenda contradictions of Ellen G. White. Balooma 14:7 kubanga tewali muntu muffe eyeebeerera omulamu ku bubwe yekka. 14:17 Balooma 14:17 kubanga obwakabaka bwa Katonda si kwe kulya n'okunywa wabula butuukirivu na mirembe na ssanyu mu mwoyo omutukuvu. For the kingdom of God is not a matter of eating and drinking what one likes, but of righteousness, of peace, of joy in the Holy Spirit. Obuno obwakabaka bwe tulimu muve mu mboozi z'emmere si byakulya na kunywa n'olwekyanyumya oli bweru wa bwakabaka. Buno obwakabaka bwe twogerako busuka ku kulya. Walidde embizi, walidde ebijanjaalo, walidde biki, tobanga walidde kupuuta. Ebyo mu kanalite mubiri si kulya na kunywa. Bayibuli kyeva egamba mu Timoseewo ekisooka 4 Bayibuli egamba mu Timoseewo ekisooka 4 ng'eyogera ku bintu 2 ebyekiyaayi. Va ku Lwokusatu. Timoseewo ekisooka okuva ku Lwokusatu. Ayogera ku bannabbi ab'obulimba bye balina okukola. Nga bawera okufumbira. Bagenda kuweranga okufumbiriganwanga. Era nga balagira okulekanga ebiriibwa. Nga balagira n'okulekanga ebiriibwa. Katonda bye yatonda biriibwenga. Katonda bye yatonda biriibwenga mu kwebaza. Abakkiriza ne bategeerera ddala amazima. Abakkiriza ne bategeerera ddala amazima. Who forbid marriage, they advocate abstaining from certain kinds of foods. From certain kinds of foods which God has created to be gratefully shared by those who believe and have a clear knowledge of truth. Kati ekyakyogerako. Kati ebyokulya Yesu yagamba bya lubuto biyita buyisi ne bigenda mu toyi. Olubuto luli associated ne tempo yalwo bagiyita toilet. Kati buli anyumya ku ebyo kulya mulina birya naye gwe oli akanyonyi yalidde enswa waliwo yalidde enseenene tebabirya. Yesu yagamba temuli enswa. Ebyo bya wansi nnyo naye ng'ogwo omulamwa gujja kujja tugudisikasinge aweeva olw'okubanga mwagukonyeeko. Tuwe ne Tito 1:15 eyo yo omusomi yajjo gisoma. Nze yannema kubanga olwedde mba njogera ne kaaze kati buli muntu abalowooza nze ekiwandiiseewo. Tito 1:15 eri abalongoofu byonna birongoofu. Eri abalongoofu ebintu byonna birongoofu. Naye abaasiigibwa obugwagwa sikawulidde n'abatakkiriza eri abo tewali kirongoofu. Tewali kirongoofu. Enswa si nnongoofu, embizi si nnongoofu, ennankani si nnongoofu. Just waliwo kye baakusiiga. Naye amagezi gaabwe era n'omwoyo byasiigibwa obugwagwa.
ansome mu Luzungu, mu Luganda tebyogerekeka. To the pure, all things are pure. But to those who are corrupt and unbelieving, nothing is pure. Both their mind and their conscience are corrupted. Chifa mu corruption. Mind yayogera ku byokulya corruption. You have a corrupted mind. You have a corrupted mind. Tabakkiriza bokka. Okulya kw'abantu bakkiriza. Ebyokulya byabyo byawulira baali bagaanagaana by'abantu abakkiriza. Naye nga bw'oba tolidde olekeyo. Bw'oba olya lya. Bw'oba tolya ku lwa Mukama waffe. Bw'olya ne weebaza era weerya ku lwa Mukama waffe. Ye Balooma 14 Bayibuli bw'egamba. Balooma 14 bw'onoosoma okuva ku lunyiriro olwokutaano mpaka ku lunyiriro olw'ekkumi annyonnyolaawo n'atambulira ddala. N'agamba omuntu omulala alowooza olunaku olumu okusinga olulala, omulala alowooza ennaku zonna okwenkanankana. N'agamba buli muntu ategeerere nga ddala mu magezi ge yekka. Alowooza olunaku alowooza ku bwa Mukama waffe. N'oyo alya ku bwa Mukama waffe kubanga yeebaza Katonda. N'oyo atalya ate talya ku bwa Mukama waffe era naye yeebaza Katonda. Kati ebyo ebyokulya tuba tuli mu byenda tutokotera omwo. Essaawa yonna bakufuluma emmanju. Buli woddira mayindi yo giteeke mu by'olubuto. Nti kubanga tewali muntu muffe eyeeberera omulamu ku bubwe yekka. Era tewali eyeefiirira ku bubwe yekka. Nti kubanga bwe tubeera abalamu, tuba balamu ku bwa Mukama waffe. Oba bwe tufa era tufa ku bwa Mukama waffe. Bwe tuba abalamu oba bwe tufa tuba ba Mukama waffe oluddako. Kubanga Kristo kyeyava afa abeera omulamu alyoka abeerenga Mukama w'abaffe era n'abalamu oluddako. Naye ggwe kiki ekikusaliza omusango muganda wo? Oba naawe kiki ekikunyoomesa muganda wo? Kubanga ffenna tuliyimirira mu maaso g'entebe y'emisango eya Katonda. Katonda wana tobakulimba ayomba na mu Advent. Munno omusanze alyambiziye yagyegulidde. Gw'ogimugulidde lwaki oba omusalira omusango? Kubanga kyawandiikibwa nti bwenti nga bwendi omulamu bw'ayogera Mukama, buli vvivi lirinfukamirira na buli lulimi luyatula Katonda. Kale bwe kityo buli muntu muffe alibalirira muwendo gwe yekka yerikka eri Katonda. Kale ne bw'olekeraawo njagala tudduke ku mulamwa gwaffe ogwaleero. Ebibuuzo byammwe byadde bingi naye tujja bikwatako. Ebimu bigenda kuba mu topics ze tugenda okusomesa. Waliwo yagambye simba Sande. Tusimbire Sande. Nja kidisikasinga wadde nakyo kya wansi nnyo. Era ng'ebyokulya. Era nga bw'olaba ebyokulya bwe biri. Nakyo tujja kidisikasinga. Nkulage nga Bayibuli egamba nti nze mbaka eŋŋentererwa. Nga Pawulo alinga yagaana okusesema. Timukwate ennaku n'ebiro ne Ssabbiiti manya n'ebiki. N'agamba bannange mu Bakolosaayi 2:16 n'agamba ago gasiikirize. Gasiikirize. We shall discuss that shadow of Sabbath. Tujja kidisikasinga. Tujja kituukako olunaku. Lwaki gwe ogamba nti osinza Sande? Ani asinza Sande? Nga nkisinza ntya? Sande? Worshiping Sande? Mbangudde eddalu. Abalokole musinza Sande. Akabonero k'ensolo. Wokka muyina ebibuuzo ebyokuddamu. Muyina ebibuuzo ebyokuddamu. Bingi nnyo tujja bikubuuza bingi. Ogamba Sande mu kabonero ka nsolo. Ate ng'olunaku olw'omukaaga kwoga lwe lw'omusanvu. Kati ate olw'omusanvu ng'omusingi ogulukoze nsolo. Ensolo ne yeetikka ennaku 6. Kubanga akabonero k'ensolo bwe Sande. Ate nga kitegeeza foundation omusingi gw'ennaku Sande bwe banga lunaku olusooka mu wiiki eba yeetisse ennaku eziddako. Zonna ziba zizimbidde kabonero k'ensolo. Muba mukalina mu musingi gw'ennaku zammwe. Era Sande yeeyamba okuweza olunaku lwammwe gwe lw'osinza. Kitegeeza akabonero k'ensolo ka mugaso nnyo. Ng'abakubi baludo tebaagala kukuba ne bafuna ekkene. Naye lw'abaabuzaayo ekkene ng'abuzaayo siteepu emwawangule. Emikaaga gyonna giba tekigasa. Anoonya ekkene nga mukaaga egujjaga kale bulijjo nginoonya tegijja. Kati nammwe kasita otandika weetantala okukwata ebyo. Ate olumu n'oluyita olw'ensolo. Muba musigaze ennaku 6.
therefore sabbiiti eba tegenda kuwera. Ekyo tujja kidiscussinga logically, scripturally, intellectually, tugenda kikwata bulungi tukidiscussinge. Waliwo abadde mwantadde mu mukutu gye mwantadde sijja kujja. Lwaki? Naliyoko nsooka kubawuliriza kirasi gye ngenda okwogereramu nga bavuma buvumi ogwa mukutu ng'okuyomba kungi. Kati engeri gye nali muyombi nga kiyinza okunzisaayo mu kye nalimu. Tugende wama ku points zaffe. Tewali ayogedde ku point number 5 ku contradictions of Ellen G. White. Ellen G. White yali akkiriza mu Bible. Bannange mbabuulira, Ellen G. White yatandika obwadiventi. Tebakulimba. Ye yatandika obu Seventh Day Adventist. So obwadiventi kubanga nabyawudde. Ellen Mira ye yali ba Millerites, naye olw'okuba baali bagenze kulinda ne beetuuma ba Adventists. Ne beetuuma Adventists. Bo basaba obulokole mu Bayibuli, naye n'obagamba ndaga obwadiventi bakulaga lunaku. Okay. Twagala kulaba points zaffe. Point number 5. Nebaza Katonda tewali mu advent yaji challenges. Eya amalgamation. Amalgamation chachi. Amalgamation bo bagamba nti abantu bakwata ebisolo ba playing sex n'ebisolo. Ellen G. White era yagamba, but if there was one sin above another which called for destruction of the race by the flood, it was the best crime of amalgamation of man and beast, which defaced the image of God and caused the confusion everywhere. Ebyo biri mu kitabo kye kibaita The Spiritual Gifts, volume number 3, page 64. Page 64 ayogera ku amalgamation. Ogenda ng'osoma bwayogera ku amalgamation, ate bwatuuka ne yeekubakuba ate n'akkiriza amalgamation, page 75 aye n'agamba ebintu byonna Katonda yabitonda, naye ate wali ng'agambye waliyo amalgamation. Ekyo baaluusinga abantu bangi nnyo olw'enjigiriza eyo. Lwaki? Teri mu Bayibuli. Terimu mu Bayibuli. Kyovulaba kye mwita emisingi kigenda kikula bukuzi. Ati one time gyali 22. Genda binoonyereze, gwe tofaayo ku ddiini yammwe bwe gyetambula. Bino nkuyamba, saagala obikwate na busungu. Nkuyamba buyambi. Nange nyina omuntu wange nga mukadde w'Abadiventi. In fact kambabuulire for your information. Wabaddewo mu Adventi nga ye atuwagira, nga ayewagira nnyo nga nsomesa, nga atuwagira mu ssente. Kati yabadde naye awa amagezi ng'agamba wandibirese ebyo kijja tuleetera ffenna okwesittala naffe ababadde bakuwagira. Singa omanyi gwe gw'ogamba, omanyi omuntu atafaayo, omanyi omuntu ateeguya ssente. Nze omuntu bwampa ssente nkwebaza, bwompa engoye nkwebaza, bwompa emmotoka nkwebaza, ne nkusabira omukisa, naye bw'oba tompadde sikolima. Ate omuntu yenna ne bw'alekera awo era sikolima. Mneebaliza giri emirundi gy'annyambyeko. Ffe yonna gye twatandikira, omukyala eri emabega waliyo omukyala yasindikanga obusawo bubiri obwakawunga ne sabbuuni every week ne yeesittala. Naye siyimirizangako, siina na kyendowooza, aba sirowooza bulamu. Naye ate omuntu okwithdrawinga ofatole ye. Ebyo bikwasa abasumba abalala mbali money minded. Bibakwasa. Siina kyenkola nga ngenda kugenda nakyo. Siina kyenkola nga ngenda kitwala ewaka. Buli kantu konna abantu ke bagula oba kamera oba biki era wano bano bajulira. Siina kyentwala waka, siina. Nva wano nenzira ewaka. Sirina. Kebe kateni. Enju yange teri mu katenis. Kateni zifloating around naye sisobola kutwala wadde akatambaala nga kabuweereza. Nze ntambula byange abasigadde be balimanya nabyo. Kakati oba togaanyi kuwanze
gomanyi kubanga era naye nakulabiraawo madamu Advent. So sisobola kuyimiriza kaka akatabo nkuwadde page nkuwadde volume nenkuwa ne page nkuwadde ne page tugende kweddako. Amalugamention nsonga nkulu nnyo bonna buli wababuuza ne bwotuuka ku mukutu gwabwe eyo ensonga yabalema okuddamu. Muyina kukola ekintu eki Abadventi ne musooka mugoba ebintu byonna byonna bya Ellen G. White. Bwe mumala obigoba ne wabaawo omukumu atandika obwadventi bufune history. Tugambe nti last week batandise obu 7th day obupya kyofula bannammwe bangi bazze babavaamu bibinja na bibinja nga bitambula ne bibavaamu ebyo nabyo nja bibalaga ebitambudde ne bibavaamu nga balaba ekintu okwogera obugezi nti ebitabo bino byensoma byembasomera nti gwe mwoyo ogw'obunnabbi ekyo kyokka okukyogera obwogezi oba omaze okuvoola bayibuli kubanga bayibuli si bwegamba. Bayibuli egamba mu Kubikulwa essula y'e19 layini ey'ekumi netubuulira omwoyo gw'obunnabbi gweguliwa kati buli mu 7th day. Njagalayo aboogera abaalaali mulimu abayivu benja okufuna bajje bakitukatiriza ekyo nga basumba. Agambye then I fell down at his feet to worship him, but he stopped me and said to me, you must not do that. I am a fellow servant with you and your brothers and sisters who have and hold the testimony of Jesus. Worship God alone, for the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. His life and teaching are the heart of prophecy. Kubanga ebigambo bya Yesu agamba mu Luganda nenvunama mu maaso g'ebigere bye okumusinza nangamba nti laba tokola bw'otyo ndi muddu munno era omu baganda babalina okutegeeza kwa Yesu sinza Katonda kubanga okutegeeza kwa Yesu gwe mwoyo gw'obunnabbi. Kati ate mu Advent bwe njogera nno ku mu Advent mmwe abagobereza obugoberezi temuyinza kitegeera kino era nabo tebajja kigamba nnyo. Bagamba kimu omuddu wa Katonda Ellen G. White yali awandiika ku kintu ekyo mukootinga bukootinzi ng'Abasiraamu bwe bakootinga hadithi nammwe mukootinga ebitabo ebyo naye nga temubisomesezza bantu. Eyabiwandiika yaani bitegeeza ki bakootinga bukootinzi. Honorable mubyembulesinga owulira ddala ng'oli agamba okusinziira ku bunnabbi okusinziira ku bunnabbi gwe bw'owulira bwa mu 7th day ayogera nti okusinziira ku bunnabbi omanya agamba Ellen G. White tewaliiwo kye bayita bunnabbi kirala tekiriiwo kubanga mujjukire bo tebakkiriza nnyo wadde beekwasa nti balina omwoyo naye bo tebamukkiririza mu flourishing. Bino byonna ebyennimi babivuma okulogootana akati ebirabo eby'omwoyo ne bibeesamba kye bayita omwoyo gw'obunnabbi bino ebitabo ebyono. Kaakati tukyagenda ku bintu nga tusoma mpola wadde nga bayibuli yeegamba nti Katonda naggala eryato erya Nuuwa. Bano okuva ku Word Go nze siraba bintu nnyo bikwatagana okuggyako Sabbiiti kye boogerako ate nakyo kyetaagamu okutegeera kunene nnyo. Katonda n'amala okukola emirimu gye ku lunaku lwa Sabbiiti. Simanyi bw'ogaa nti olunaku omupiira lwe guwedde tioba tewasambi. Tujja ebyo biraba. Kati ekibuuzo ekikulu ani yaggala eryato lya Nuuwa? Ellen G. White agamba an angel is seen by scoffing multitude descending from heaven clothed with brightness like the lightning. He closed that massive outer door and he takes his course upward to heaven again. Ekyo jakisanga mu Spiritual Gifts volume number 3 page 68 ekyawandiikibwa mu 1864. Naye nze neewuunya omuntu akootingira pages
n'akuwa ne volume naye oliko ki mukazi gwe. Omuntu n'agamba peegi bweti na kino bwekiti n'okibuukako n'odduka akati wali embizzi. Sooka bino tubikkiriziganyeko, tugobe omukazi ono kwanza, tumugobe mu bintu. Anawulidde wagamba ng'okimanyidde ddala Yezeberi yaliwo ku mulembe gwa Eriya. We are talking about the spirit of Jezebel. Nakati tugamba ogwo omwoyo weeguli. Ate bamu temwagala kuwuliriza. Okuwuliriza ntegedde ku mulundi guno gwokka nti okuwuliriza kirabo. Omuntu n'awuliriza ekintu n'akyanalayinga n'akikolako follow up n'agamba kubanga waliwo yagambye byonna byasomesa bya bulimba ne byagenda okusomesa. Kati byagenda okusomesa wategedde oti tolabanga oli best naye olikitegeera luvannyuma tinali nkuyamba, olikitegeera luvannyuma kutwala ekiro omusiima bukedde. Gwolowooza nze nandyagadde wano nzire wano nyonoone kalolizi zange. Nyina ab'okusomesa, nyina bembuulira enjiri esobola obasasiteininga mu mwoyo, naye twasazewo obusazi tubakimeko ne tugala last chance reloaded. Luli mwekwasa amaloboozi nga gali wansi, luli nga nkozesa kasimu, luli nga nkozesa ki. Kati abaana bayiyeewo, babayiiriddewo, babateereddewo, oba otambula. Weegatte ku bulokozi, va mu bintu ebyokunnyogoga n'okuwolereza. Wuliriza. Mu Spiritual Gifts, volume number 3, page 68, ekyawandiikibwa mu 1864. Era omukyalo oyo omuga yakiwandiika yagamba malayika yakka n'ogubinja mbwe abantu kakati naye mulimu ebintu ebimu nga tetwagala just kulowooza nga twejjako obuvunaanyizibwa bw'okulowooza. An angel is seen by the scoffing multitude descending from heaven, clothed with brightness like lightning. He closes that massive outer door and takes his course upward to heaven again. Ng'olwo ayogera ku kujja ku kuggala eryato lya Nuuwa. Bamalayika baalabibwa, yalabibwa abantu bangi. Gwe mu mataba gali waliwo ebyokulaba. Tobenga Siraje namusomera olunyiriri nga luli mu Qur'ani lugamba nti Mariyamu ne yeekuuma obwereere bwe, Allah najja n'afuuwayo mu bwereere. Siraje bwe yalinnya ekituuti muwalimu weeyo kiboga, bwe yalinnya ekituuti n'agamba nkubiddeko seekoomu omumanyi ansingako, n'aŋŋamba nti teyafuuwa mu bwereere bwa Mariyamu bwennyini, yafuuwa mu mukono gwa ssaati. Endulu neevuga mu mukono gwa ssaati, omukazi aba ne ssaati. Temwejjaako buvunaanyizibwa bwa kulowooza. Bannange bino ebintu, life is a one way channel, it is a one way road, it's not a two way. Life teyina roundabout, tojja kusobola kudda. We are struggling for the narrow gate. Byonna tuddemu tubikebere, buli omu addemu yeekebere, olabe si kulwa nga tuwaba ne tubivaamu, si kulwa nga ogoberera ekiwewo, si kulwa nga ogoberera kibaluuni, si kulwa nga ogoberera ebintu ebitaliimu. Kiikyo kaakati yo Bayibuli egamba etya? Mmanyi mujja kuleeta bingi ate bye contradictinga ye yennyini, ye contradictinganga, kubanga ate mu katabo ke bayita the patriarchs and the prophets, ojja kati ekyo nkikubulira biwolereza empola. Agamba Katonda yennyini ye yeggalira eryato, yennyini Katonda yajja n'alyeggalira. Mu kitabo kye kye bayita the patriarchs and prophets, page 98, ekyawandiikibwa mu 1809, nga olwo yeerabidde bye yayogera, yeerabidde bye yawandiika. Kati Katonda ate baba yakuluŋŋamya, oyinza okwerabiralabira. Yo Bayibuli egamba etya mu Lubereberye 7:16? Yo tulabe Bayibuli ate yo byegamba, ng'ogyeko ebitabo byoyo. Those which entered, ate omusomi wange
omusomi oyo gwe muwulira asoma Oluganda. Ebyayingira olubereberye 7:16 ebyayingira ne biyingira ekisajja ekikazi mu buli nnyama nga Katonda we yamulagira. Mukama n'amuggalira munda. Oluzungu lugamba those which entered, male and female of all flesh creatures, entered as God had commanded Noah, and the Lord closed the door behind him. Bible tebyogerangako mb'okumija kwa malayika ne gujja nakusitula olugi waliwo ababalaba. Sorry. Onsaasira naye mulimu ebintu ebikuleeta obusungu ne bikuleeta ennaku n'obula okutambula ogenda obiveeko ate nga bw'otambula aba tobuulidde. So ekyo njagala era wabeewo abiwakanya. Ekirungi ebitabo ebimu mbigula ku mmwe, ebirala mbituma mu 7th day wammwe yennyini kubanga mwandigambye ngula bicupuli, naye mbituma mu Advent wammwe yennyini. Akapatriarchs mu Advent yakandeetera, akagundi N.G. White simanyi whatever mu Advent yakandeetera, evangelism and biki mu Advent yakandeetera, spiritual gifts. Akati toyinza kuŋŋamba nti nze ngula ekifo baffe tubyekubira kubanga waliwo ebitabo ebizitowa ne mukyusa ne mugamba authenticity ne mugigaba. Okay, contradiction number 7. Was the Tower of Babel built before the flood? Omunaala gwe Babeli gwazimbibwa amataba tegannaggwa. N.G. White agamba bw'ati, the system was corrupted before the flood by those who separated themselves from the faithful followers of God and engaged in building of the Tower of Babel. Genda mu Spiritual Gifts, volume number 3, page 3. N.G. White bw'aba ayogera ku munaala mbwagamba mbu system zonna bwe yabeera corrupted nga yonna yonna eyonoonese mbu ne bateekawo okuzimba omunaala gwe Babeli. Bazimba omunaala. Bayibuli si bwegamba. Bayibuli ekyo tekyogerangako. Ekyo tekyogeranga. Bayibuli yeegamba mu lubereberye 9:28 ne lubereberye 11:4. Lubereberye 9:28. Oluganda agenda kubasomera. Lubereberye 9:28. Nuwa n'awangaala amataba nga gamaze okubaawo emyaka 305. Nuwa n'awangaala ng'amataba gamala okubaawo ennaku 305. Eyo sitole ya Nuwa ebeerawo ng'omunaala gwe Babeli tebannaba kuguzimba. Ne tugamba ne lubereberye mmeka? Lubereberye 11:4. Lubereberye 11:4. Ne boogera nti kale nno twezimbire ekibuga n'ekigo ekirituusa entikko yaakyo mu ggulu, era twefunire erinnya tuleme okusaasaanira ddala ewala mu nsi zonna. Now, kakati bano ekibazimbisa ensonga zaabwe Bayibuli eziwa. Bo tebaaleeta bya corruption biri ebiri eno emabega mu lubereberye. Olabanga Bayibuli teyagitunuuliranga. Era ababa bamukkiriza nasoose bannaye foundation, nasoose musingi mpaka mwenna omukazi ono emunaamwegaana ne mugamba omukazi teyali mutuufu. Awo ne tusooka tudisikasinga obwa Advent mu reality mu mbeera yaabwo ne tuvaayo eyo ne tudda mu Bayibuli. Ne tudda mu Bayibuli. Awe tunadda mu Bayibuli tujja kwogera ne tusooka kwebagobako obutabotabo n'ebintu ebiyiiya obukwantana n'ebyawandiikibwa. Ne boogera nti kale nno twezimbire ekibuga n'ekigo kiritutuusa ku ntikko yaakyo mu ggulu, era twefunire erinnya tuleme okusaasaanira ddala ewala mu nsi zonna. Kakati omwami omu yali akyogerako n'akinyonyola bulungi
Mfollowinga mbawuliriza. Mwami ndoza ali mwami Sendawulo. N'agamba nga awo watuufu gw'ayogera nti Babu kitegeeza mulyango. That is true. Then bano we baba batabula ne kisooka kifuuka Baberi, Babu eri, Babu mulyango, eri Katonda, naye Baberi kitegeeza kutabuka. Ekyo kituufu Elisaki namukola n'ekizuula. Kaakati ye bambi alaga nti okutabuka ate kyasoma kye kituufu, naye bino bikontana n'ekyo ate ye kyayigiriza. Teepu y'enjirina, olutambi lwe ndulina, era twatula wansi ne tuluwuliriza. Okay, tweyongeddeyo. Amataba number 8. Omunaala gwe Baberi gwazimbibwa lw'amataba, ng'abaguzimba batoloka mataba. Ekyo nakyo kifu. N.G. White agamba, the dwellers on the plain Shinar believed God's covenant that he would not again bring flood upon the earth. Many of them denied the existence of God and attributed the flood to the operation of natural causes. One object before them in the action of the tower was to secure their own safety in case another deluge, by carrying the structure to a much greater height than was reached by the waters of the flood. So they thought to place themselves beyond all possibility of danger. And as they would be able to ascend to the region, of the clouds, they hoped to ascertain the cause of the flood. Mu kitabo kye bayita The Patriarchs and Prophets, page 1019, bali mbu ne bazimba omunaala basobole okuwona amataba. Omu n'aŋŋamba baali basuubirayo amalala. Konze kale naye Bayibuli si bw'egamba, nze sifuddeeyo. Basuubira amataba amalala, Bayibuli tekyogera. Kati N.G. White teyandikyogedde. Aba akootinze bali abayaaya abagamba, kuba Bayibuli si kye bweyogera. Bayibuli tegamba bwetyo. Bayibuli egamba bo bagamba tuzimbe, let us build ourselves a city with a tower that reaches to heaven. Tuzimbe ekibuga, ate bandizimbye ekibuga nga beekengera mataba. No, let us reason together. To reasoningire wamu. They said, come, let us build a city for ourselves and a tower whose top will reach into heaven, into the heavens. Tower is a chibuga. Sikutolo. And let us make a famous name for ourselves. So that we will not be scattered in two separate groups and be dispersed over the surface of the entire earth, as the Lord instructed. So, mikwano jange, njagala kubagamba, ensonga zeyawa mu kitabo awo Bayibuli si zeeyogera. Era nga nzikatiriza mbu omukazi tali ku bya Bayibuli mumuveeko. Ebitabo bye mulekerawo by'embulesinga mbu gundi heart of prophecy, spirit of prophecy. Kati ate bw'amalirizawo ne wabawo contradiction. Ne wabawo contradiction. Tugenda mu maaso. Ne wabawo contradiction. Tambula tugende. Kamalirize ndoza na kino. Was Moses' wife Zipporah a Cushite? N.G. White yatugamba nti Miriam complained of Moses because he married an Ethiopian or a Cushite woman. Mu kitabo kye The Gifts, volume number 4, page 19. Kakati ekyo tujja kyogerako mu buwanvu. Kakati ze wano kyeki
volume 4 page 19 wakyogerette nti Miriyamu yeekyanga olw'okuba Musa wasiza omukazi w'omu Ethiopian woman. Ate Ellen G. White y'omu mu kitabo kye bayita The Patriarchs and Prophets n'agamba nti the Cushite wife of Moses was a Midianite, and thus a descendant of Abraham. Kakati mu kitabo kye mwa contradictingira which is true, which is which. Kyekituufu kubanga nkimanyi mu kubala 12 olusooka Bayibuli ekyogera naye ono lwaki ebitabo bye byombi bikontana, lwaki bikontradictinga? Kale kuyinza okuga nti ndi shalo, gwe vaayo kisomese ate nze ndi plain nja kibateera wano nga mukiyigiriza era byonna bye mujja muddamu tugenda biteekako ensi ebiwulire byonna bye muzzeemu. Oba njagalayo omu anajja ku mukutu atuddemu ebintu bino atereze ebintu bya G. White kuba nze sinnafuna. Yo Bayibuli yekaatiriza mu kubala 12 olusooka nti Musa yawasa awo Miriyamu ne Alooni ne boogera bubi ku Musa olw'omukazi omukuusi gwe yali awasizza kubanga yali awasizza omukazi omukuusi. Kakati nze njagala bitabo by'ono lwaki byo byakontana. Midiyaani ye Kuusi, twetaaga omuntu ajja asomese, no problem, tetufaayo. Oh, my time is fast spent. Essaawa zigendedde ddala naye katongereyo point emu tube nga tumamaliriza emu yokka. Okay, genda kweddako point emu awo. Did God send ravens to feed Elijah? Katonda yatuma binnamuŋŋoona okuliisa Eriya. Ellen G. White mu kitabo kye bayita The Testimonies volume number 3 page 288 ekyawandiikibwa mu 1873 kigamba there he honored Elijah by sending food to him morning and evening by angels of heaven. Bamalayika be baweereza emmere oba binnamuŋŋoona. Bamalayika be baweereza. Ekyo ekitabo yakikolamu ensobi. Eyo nsobi yawubwa mu kitabo kye bayita The Testimonies yekisingamu ensobi. Kubanga bw'oba nnabbi wa Katonda tokola nsobi mu ebyo by'owaamu obunnabbi. Mu obunnabbi temuba kunanaagira. Volume 3 page 288 ekyawandiikibwa mu 1873. Kakati bwe bamuyiwaako ekifuba banne in fact n'abamu ne batandika omwekengera n'awandiika ekirala, kitabo kyeyawandiika ekirala era volume eyokuna kiri kibadde volume 3 n'awandiikayo volume eyokuna. Buli we yakolanga ensobi ennyingi mu kitabo ng'aleeta volume eddako. Kyova volumes nyingi kati awo n'atereezaamuko mu volume eyokuna ate teyasooka twerenyeza n'agamba mbu he who fed Elijah by the brook making a raven his messenger. Ali yagaana ne raven yemwera era n'abanga abubiddwa mu Testimonies volume 4 page 253 ekyawandiikibwa mu 1876. Bayibuli yeegamba I have ordered the ravens to feed you. The ravens brought him bread and meat. Ekyo kyakisanga mu Bassekabaka ekisooka 17 olunyiri olwokuna n'olunyiri olw'omukaaga. Bassekabaka ekisooka 17 olunyiri olwokuna n'olunyiri olw'omukaaga. You shall drink from the brook, and I have commanded the ravens to sustain you there
with food. awo olulituuka awo olulituuka onoonyweranga mu kagga era ndagidde bannamuŋŋoona okukuliisiza eyo. N'aboogera n'erinnya mpozi nga mwagala tugamba another name for angels is bannamuŋŋoona. Otyo olw'omukaaga awo bannamuŋŋoona ne bamuleeteranga emmere n'ennyama enkya n'emmere n'ennyama akawungeezi n'anywanga mu kagga. Very good. Kakali bassebo ne bannyabo ono omukyala ebintu bye tukyakkaatiriza njagala kubaawula ku mukazi ono, njagala mumute abadiventi ebisigale tunabidisikasinga oba embizzi tolyolekeyo kubanga nange era sinzaagiwoomerwa ennyo ekisusse sendyako kenkanawa ndyako kenkanawa. Waliwo gwosanga ng'alya kiro n'anyweraku n'omwenge oba kiro 3 naye nze kenkanawa siina nabyendya nnyo. So ebyo si kyekikulu, ebyo si kyekikulu. Naye ezo contradictions njagala kubalaga ti omukazi teyali nabbi, omukazi yali abalimba, omwana ono omuwala mumuveeko, bwe mumala mumuvaako tudisikasinga ebintu by'obulokozi independently. N'olwekyo mu ddakiika eno esembayo njagala kuyita muntu ng'owulira wezzeemu mu mutima n'ogaaneyo ebintu bino abantu tebaatulimba mulowooza kubanga nekya sabbiiti nakibalaga. Lwaki mweteekako akagambo 7th amateeka gali 10? Lwaki temweyitako batobangaazi ba never steal Adventists ba never don't kill Adventists? Amateeka ku mateeka golza lwaki mujjayo limu liririmu? Lwaki temweyita ba 10th Adventists, 10 commandments Adventists? Naye seba mwe mutuuka walina etteeka limu. Nze nakubuulidde historically lwa kirimbo kiri ekigamba nti mugenda kale obuuze omukulu w'eddiini yo manyi nze ojja kunjira abalokole. Waliwo yaŋŋambye bakuwadde ssente nno olinyirire ng'ani abasaamu ssente? Mulimu ebintu nga niwataba ssente. Ekifu nga kifu nnyo, teri muntu ayinza kussa ssente naawe. Ssente bwe tuba bazisaamu tuziteeramu mu bintu bye tukozesa wano tukubuulira enjiri. Naye njagala kubuulira ekigambo 7th day ono omuwala yakigattako 7th day. Eddiini eyo gye yayingiramu tekyaliko. Ekikimuyingizaamu nkibajjukiza ate kyo temukyogerako. Ekikiyingizisaamu si lwakuba mbu kiri mu Bayibuli, mwe mukikootinga mu Bayibuli mbu n'amala okutonda ku lunaku olw'omusanvu. Olwo bwe yamala Bayibuli egaana amala emirimu gye. Bagambye abakumala ku lwa 12 teyandiruwummudde, abakumala ku lwakuna teyandiwummudde. Genda onoonyereze na nnyo. Katonda kye yakola si kuwummula, yamala. Ate amaze aba awummudde. Omwana amaze okusoma noga nti awummudde omusomo. Ali mu luwummula, ali mu luwummula. Yali amaze emirimu naye ekibayisa aba 7th akaani akateekako. Nkugambye N.G. White yakakopa ku Betts. Story ayina bwe yagijja nduke naye n'agiwandiika mbu yayolesebwa n'alaba bwe yalaba nga Yesu agenze mu ggulu, manya nga agenze mu wema, n'atuuka ku kipande ky'amateeka amalala gonna ne gakwata. Bwe gakwata ekizikiza oba kale ekishado kubanga juzi pasita w'Abadventi yaŋŋamba soma bulungi eno sinzikiza shado. Kajolo nawulira ng'akoze collection ennene. Shadow, darkness, shadow, kizikiza, darkness, kibululu, kiki, ebyo byonna tewali kirungi. Mbugali gonna ne gakwata ekizikiza, sabbiiti ye yayaka, kati nabo ne beetuumako eryo limu. 7th Adventist. Kyova olaba bino ebisigadde tebatya bikola. Tebabitya. Yeekuuma.
yeekuuma okukamala obumazi ate nze ekolaganye nammwe nnyo mu ssomero mbaddemu n'abadiventi basatu tolina nakyoyinza tugamba era lwo ne bajjanga ne bayimbiramu awo ne babayimbiramu abaana ne babayimbiramu baba batandisa obenenyesa buli yali embizi aveeyo yenenye nenkiyingiramu kwe kutandika okubasomesa nabo nga batudde awo balaba baali batudde awo bwe bajjidde muganduula naye njagala kukutegeeza muganda wange bino sibyogera lwakuba nti mbuliddwa byakwogera sibyogera tilwakuba nyina bitono byokugamba nti akugamba progressively nga byemaze sibiddamu nti omuntu eyabatuumiriza amannya mugoberera shadow mukutte ekintu baluuni ekitaliimu kabuntu siganyi mukitegese bulungi siganyi kiina amayunivasity siganyi okola ku lediyo ya prime siganyi mu kyaki yewamwe bakuwa mulimu siganyi wabisomye n'obikugukanamu kyangu okuguka mu bintu ebyokuguka mu bingi nnyo osobola okuguka mu criminology osobola okuguka mu bintu ebirala osobola okuguka mu buli kyoyagadde kyonna mu botane osobola okuguka mu kuzaazisa ebisolo osobola okuguka ate bwokuguka mu kuzaazisa ebisolo n'embizo gisasizamu osobola okuguka ebyokuguka isinonde mata tekiina makulu oba oli dokita mu bwadiventi era sitiru oba ogenze weeyongera mu buziba bwakumanya kifu n'okimanya kyonna mbayitayo baganda bange mweddemu saagala ogende mu geyeena weefiiriza ebintu bingi nnyo weerekereza buli kintu osobola okweddamu mu mutima gwo niwe kuba mutima n'ogaana naye kanzira eri katonda naye kandokoke bayibuli eragira kulokoka bayibuli egamba omuntu akkiriza na mutima gwe nayatula n'akamwa ke okulokoka n'ogamba ndokose nga togasseeko kagambo konna nga togasseeko bintuntu nga teweekwese mu bintu birala byonna so twagala bagamba Ellen G. White contradicted the Bible era nkyabawa contradictions ze yajja ayogera mpaka bwe natuuka kwerike nabawaako obooluganda yaŋŋambye genda osome embuzi Azaziro bwe genda osome ku mbuzi eyo ngisomesa era tewaliwo eri nga sibanyiiwo eyo embuzi Azaziro ekyo kyembuzi kyayogerako mbw eri byetika zino embuzi zakolanga concurrently emu nedda eno nga naye etutte bibi neeno nedda eno nga naye etutte bibi kakati tujja kweddamu tujja kugwaŋŋanako nga tutuuse ku point namba ya 28 ku kye nabagamba ekya sitaani okwetika ebirwa akuba lulimu ali muntadde ku pressure kituwe tetukiwulirangako tebakyogerangako terina omu yali akyogedde kwe kubuuka nembawaawo naye mu order ntuuse ku point namba nga 9-10 njagala kubawa points 50 nga Ellen G. White akontradictinga ne Bible nga ebintu byonna byayogera biri contradictory to the Bible n'olwekyo tovaako gwe beerako wandiike nemwe n'aba bakuyimirizawo ddiini yammwe bino mubyetaaga kubanga olwedde maze obisuula mu baana bagenda bibabuuza kale ne woonoba wakakanyala mutima noonya ekyokutuddamu era ojja kuba oyambiddwa gabalemye essaawa bwe ziti kuyita bantu bammwe bonna babeere ku mukutu babe nga bawuliriza banoonye ebyokuddamu kubanga ffe tugenda kufuluma tufulumye emizindaalo tutambule buli katundu tugende nga tulabula abantu nti mwekuume abantu bano abambadde eddiba ly'endiga tugenda tubalabula tubibalage ebintu bino byonna n'ebitabo tubibalage byonna tubalage omukazi ono byonna mu byafaayo mpaka eggwanga lino lyonna emunaafaayo ne mugamba omukazi tumweganye era ne mumwegaanira wano nze ndekera wano contradictions
mwe kasita mumuta siddamu ku contradictions nga tugenda ku birala. Muveeyo wabeewo omukulembeze awa speech mugimpeereza agambe N.G. White tumweganye si mu 7th day era si yatutandika fe tuli mu kyaffe tutandise kyaffe. Kale wamma bw'obanga oyagala okulokoka nga gwe owulira obitegedde bulungi ng'oganza siina gafa nfiira ki? Eddiini twazijja mbuzi twabiyingira bukulu juuzi nfa ki? Nyankolaga kandi n'ofa ki? Oba ofa ki n'ebintu? Bw'oba okiwulira ekyo ng'era owulira okwenenya mu mutima gwo osobola okuddamu ebigambo bino wamu nange. Gamba nti ayi Yesu, olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu, era njatula n'akamwa kange ndokose. Sangula amannya gange mu kitabo ky'okufa okawandiike mu kitabo eky'obulamu. Nsonyiwa ebibi byange byonna, nsonyiwa ebibi eby'obutakkiriza, nsonyiwa ebibi byonna bye mbadde nabyo. Nansa n'omusaayi gwo ontukulize ddala. Mpa omwoyo w'omutukuvu annuŋŋamye nga mu buli nsonga. Weebale Yesu, ndokose. Amen. Kati nze nkusabira Taata mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, nsabira mwannyinazo ne muganda wange abazzeemu ebigambo ebyo eby'okulokoka, abatudde obulokozi leero baggulirewo eggulu, baggulirewo omulyango ogutagenda kweggala, bafiireyo mu ngeri ey'enjawulo. Nkwegayiridde ogola omukono gwo ku bulamu bwabwe, waleme kubeerawo n'omwabula nate, waleme kubeerawo n'omwaddirira nate. Nkwegayidde nyweza emikono gyabwe egijugumira, nyweza amaviivi gaabwe agajugumira, baleme okubajugumiza n'okubakangakanga. Nkwegayidde bateekeko bamalayika abakutte ebitala ebisala eruyi n'eruyi, waleme kubeerawo abakangakanga mbwajja mugobako mulimu gwe wagukola gwe wayutandika omulimu ogwo ng'omugoba otya naye Mukama ajja kugoba. Mukama nkyasaba nsabira oyo alokose kabaka w'abakabaka, muwe amaanyi okutambula ng'ensi eraba, asibe ebintu byatambula ava mu Advent, asibe ebintu bye. Nosanga oli mbu bamuyimiriza, simanyi bamudisiki, simanyi bamuganje, bamusibye. Mwannyinaze omu yali ambuulira namukoddomi omunnange bamusiba, konze mukomera ki kya Abadventi yayonoona. Mukama nkwegayiridde abantu bwe bati abakooye bayingiza obulokozi obatikkule, batikkule Mukama, batikkule emigugu obayingize mu bulokozi, obawe essanyu ery'obulokozi nabo babeereko ne ku ssanyu ly'obulokozi. Ngoba enzikiza mu mitima gyabwe, ngoba ekizikiza nabbi kye yalaba mbu nga kikutte, nkigoba ekisiikiriza ekyo kireme okukwata mu mitima gyabwe. Babikkule ku magezi, babikkule ku mitima, wabeerewo essanyu eppya eriyingira. Nsaba obulokozi buwaguze buyingire mayumba, buyingire makanisa g'Abadventists. Mukama obulokozi butuuke yonna, obulokozi buyingire mu kireka, bubasokoleyo abaana abali ku malediyo awo, obulokozi busokoleyo abaana b'ennajja nankumbi, obulokozi bugende eno yonna yonna waliwo gye bafumbekera, obulokozi bubatuukeko awo ekireka webali awo, obulokozi bubatuukeko waliwo eyo yonna yonna sibe gye bali katikamu awo webawamba awo. Obulokozi Mukama bawe ekitooki bwoti bakeere bukezi nga buli omu aganze ndokose. Bino mbivuddemu ebyokwebaka, mbivuddemu ebyotulo ndokose. Mukama abeerewo okulokoka, byonna mbisabye nga nzikiriza okuyita mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Bira Mukama engalo ez'amaanyi. Kakati gwe omulimu gwo ali kwegyo emikutu share, enjiri egende. Onkomezaawo ebibuuzo, ebivumo bye nagaye ntompeereza. Ebivumo essimu kweri baleke babyevumire direct, gwe baleke bavume direct. Essimu kweri okwo, essimu yange eri 0, ndowooza etali nnyo bize kajja kuba 0 kankuwe 07 02
84 85 eyo abalina ebibuuzo direct osobola okunkubira directly ne twogera. Naye era we mbasikutte toyomba na kuvuma biki tuba bize oyo lisaki tolooza nti ajjabuza ati tuba bize oluusi ne sobola kukwata naye bw'ona okubanga nenkwata ng'obuuza no problem. Bwe kitaba ekyo bajja kuterako ennamba awo eya Musumba Kisuze obenga ebibuuzo byo biyiseeyo oyinza n'okiwandiika oba abalina mikwano gyammwe kiwe mukwano gwo amala okiwulira oba tonvumye nnyo asooka akimpeereze. Mwe baana mwana ampeereza nga banvumye ennyo ojja kuba gwe onvumi era nze nja kudiringa naawe si n'oli anvumi kubanga naawe oba oyagala kuba ejjinja bwe lijja n'oliyambako n'olisindika gyendi naawe oba olinkubye. N'olwekyo bimala biwuliriza bw'aba avumye toweereza muleke olwedde mubi kati tuba twanukula bwaki kasita enjiri gwoba ogimuwadde. God bless you.